Magazi mugamba muti obulamu bugamba ki kansuliya nti muli bulungi let me hope everyone is fine. Gwatali bulungi nkusabira buli lunaku Mukama akyusa obulamu bwo. Mukama akyusa obulamu bwo. Allah akyusa obulamu bwo. Yesu akyusa obulamu bwo. Buli muntu ku nsi kuno yeetaaga ssanyu. Ensonga lwaki ndi wano mbaweereza nga njagala mufune essanyu mukitegedde bulungi. So olunaku olwaleero ngenda kuba njogera ku kando. Abantu abasinga temumanyi migaso gya kando. Ejjo nagibasomesezzaako abantu ne bagyagalako. Njagala kando ezo zammeka nze azeekolera. Yes. Kando zino ngenda kuba nkubuulira ebirungi byazo. Tujja kubuulira bibi bingi ku kando. Gwe omuntu nga weetaaga kando eno nyinza obutalwawo nnyo. Olira bulungi omuntu nga weetaaga kando eno. Era ngenda kuba nkubuulira nti kando zino tuzikozesa tutya. Ziraba olina ebyebyanzezo kando sizirabangako. Yes, nze azikola. Kano kemulabamu just kabeera kamuli. Sobola okalaba kalinga akacaafu tekaba kacaafu. Yes. Kando zino ngenda kuba nkubuulira omugaso gwazo. Zino yakola ki? Yazikola. Kati gwazeetaaze ng'ogyetaaga. Ngenda kuba nkubuulira omugaso gwazo. Era nankumya ensonga lwaki ogyetaaga ewuwo. Oba mu dduuka lyo, oba mu ofiisi yo, wonna olina okuba ng'ogikozesa. Bwabitegeera obulungi. Ebintu ebimu tebibimanyi, tubasomesa bisomese wano. Tulinawo ne kando endala yino. Waliwo oli agamba nti nze byasagala ya mukakebe ako kajja kunjatikako. Tulinawo eno. Ngenda kuba nzibalaga ate then mbabuulire omugaso gwa kando. Tetukoma kuzirabisa mu nnyumba nga amasannyalaze gatuweddeko. Ate era tuzikozesa mu bintu ebirala. Mukitegeera bulungi. Tulinawo n'ekyo ogikozesa nzibateeramu akawoowo. Allahu Akbar. Ogikuma wonna wooli na buli muntu ayitawo naba bannange. Wano nga wawunya bulungi. Muziraba nzirina in different colors. Gwali eyo ng'ogyetaaga. Ogenda kugyetaaga olw'ensonga nti ebintu bye ngenda okugamba bigenda kwetaagisa okuba ng'ogyetaaga. Tetugenda gikozesa lwakuba nti ewunya bulungi mu nnyumba. Naye zirina emigaso gye ngenda okuba nga nkusomera. Zirina in different colors. Ziraba. Oba olina bizinesi, oba olina ewakaawo, oba olina office weetaaga candles zino. Kitegeerekese bulungi. So kanziteeka wansi tezinjatikako waneeno. Oba mukitegeera. Kaakati gwazeetaaze ojja kunkubira ku ssimu. Onayo Flavia njagala kando bweti. Njagala kando bweti. Maama zibadde zaatisa. Mukiwuliraho. Ndagamba ate yazikola ate yazi. No. Zaatika. Naye olina ogikwata obulungi kubanga eno yatika. Okitegeera. So omugaso gwa kando guno gwe omuntu yenna ng'olina bizinesi. Teweetaaze okukola bizinesi n'otunula butono. No. Twetaaga kando bweziti. Twetaaga okugoba masitaani mu bizinesi zaffe. Olugulawo bizinesi bwoti bwe papa ku makandozi zo. Osobola okuma white, this is white. Then n'okuma ne red candle. Oba ne candle egenda kugoba all negativities eziri mu bizinesi yo. Yensonga lwaki ebiseera ebisinga abantu mukola bizinesi ne zibatuulamu. Don't know what to do. Ebiseera ebisinga mutuwulirizengako oba mubulirizengako. Sijja gamba mutuwulirizengako kubanga sirina bannange bakola byenkola. Bayinza okuba gye bali but me I don't know. Mukitegeera bulungi. Bw'omala okugulawo bizinesi buli lunaku kubanga eno kando bwe mba ngikuguzizza tosuubira nti ogenda gikuma omulundi gumu. Tosuubira nti ogenda gikuma emirundi ebiri. Esobola okumalawo emyezi egisukka 6 oba omwaka mulamba. Kino ekikebe kya kando. Nga bizinesi yewunya bulungi ate nga bwegoba buli sitaani yenna atuddemu oba office. Wonna wooli
weetaaga kando zino. Ntegerekese bulungi. Tugenze ku muntu agamba nti nze Flavia neepangisiriza. Nina ennyumba yange naye mu nnyumba yange temugwamu biyenje. Temugwamu buwukawuka buno obutono buno obutambulatambula. Oba oli awo n'obusanga mu kisenge, obusanze ku buliri, obusanze luddawa. Candles zino zigenda kugoba all negativities eziri mu makaago. Manya nti buli kintu kyonna ekijja kiba kigenda kwavuwaza, kirina engeri gye kigenda okukyusaamu obulamu bwo. Oba ntegeerekese bulungi. Candles zino nzazikola. Gwe Justin kubira bukubi zisimu nga Flavia neetaaga kando. Yonna gy'oli zigenda kuba zikutuukako. Wonna w'oli. Njogera ku bantu abalina ebiyenje ebingi mu nnyumba. Weetaaga kando zino. Buli lunaku, buli ku makya n'akawungeezi olina okuba nga okuma ku kando mu njuuyo. Bano naakayingira ennyumba. Naakayingira ennyumba yange. Naye simanyi kiki nnina kukola. Nyingira ennyumba yo ku makando zo 3 ku 4. Siseera sente ntono nnyo. Ku makando zo ziteeke mu nnyumba. Waitewo essaawa nga nnamba ozizikiza. Kubanga yo nga yo tejja kwezikiza, ejja kwaka paka ku makya. Nga teweddeewo ate nga tesaanuuse esigalawo. Okitegeera. Terina kyegenda kwokereza wabula okuyamba okuggyawo byonna ebitudde mu nnyumba yo oba ebitudde mu makaago oba ebitudde mu bizinesi zo. Mumanyi lwaki buli lwe tuyingira church babeera bakumye candles. Waliwo ebifo eby'amaanyi by'oyingiramu nga candles ze zisooka. Zino candles zigoba all negativities. Zigoba amasitaani, zigoba abantu abazze nga bayina ebintu ebitakwatagana. Kubanga bw'oyingira mu kifo kyange oba n'oyingira mu bizinesi yange, ng'obadde olina ky'ogenda okuleeta okoma ku mulyango n'omala n'odda gy'ovudde. Ne bw'oba obadde ondeetedde ssente nga tezikwatagana, okoma ku mulyango n'oddayo. Ntegeerekese bulungi. So kati okola otya bizinesi n'otamanya kikyakola. Bw'oba okitegedde olwaleero kikole. Kandi ozitunda ssente ntono. Ogenda gikozesa emyezi n'emyezi nga tegenda kola ki? Tegenda kuggwaawo. Muyige okwefaako, bw'onaate weefuddeko teri agenda kola ki? Kufaako. Mulimu ebifo eby'ebbeeyi by'ogenda okusinkana nga mabaala, hotels, makyaki, luddawa, yonna kando gye ziri abantu bazimanyimu omugaso. Kati gwe atagimanyimu omugaso, wake up. Zino zikola in special life. Zirina ebintu bingi bye zituyambako mu bulamu bwaffe ekyo tutamanyi. Bw'onkubira bukozi essimu ombuye ekika kya kando ky'oyagala. Ombuye kando meka z'oyagala. Ojja kunyumirwa, tojja kujjusa. So mbeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.